kyenkolaze mu bulamu bwange nze ndi musajja muganda ate nakuzibwa nze soogera kigambo kya famire oba siweebuula maama w'abaana kuba maama w'abaana mwanjule ninako famire ennamba okitegeera obuko bannazaala biki nze ndi musajja muganda ate era nkigamba abasajja bonna omukazi gwozaddemu muba mufunye bondi ey'amaanyi ate buli omu alina amagezi ge oba kigambo okitegeera nze nyina kyenfiirwa nga njogedde ebintu ebikwatagana ku famire nze nakola omukolo gw'abantu bali abantu mu 300 abamperekerako ku mukolo gwange banampulira batya nga njogera ku maama w'abaana tekisoboka akibukya butya ng'omwana owange yawulira naweebuula maama we sikisobola ekyo era sirikikola bulamu tebina kyabu bitambula bitya ssebo essebo Media tweyanziza tusoboka bamuyita masembe tweyanziza naye lwabe bituufu kisoboka abaana b'amawulire emakindi awo bebba abasajja kati yani ono mukatadias Sherry kati bali bamukwano ne Hope Shifa kati yabbya akalenzike sina kubukakafu naye kisigwe gusoose osanga ngokirira ensambi yangu wabadde akabotiki andi labwe batu bebba oli Hope Shifa yakateekamu engoye waliwo amubbanga abadde omusajja akolera ku mubalaka n'amubba ate era tamujja mu makindi n'amutwala ku kyeka amusigaza n'amuziguzaawo bwe batyo omwo so Hope Shifa ina chance okuddira akalenzike okuddayo olina obukakafu olugambo lunsanga makindi enze mukyala ba Sherry yamubba ku Hope Shifa oyo omuvubuka Sherry Matovu kati gwayina abadde mulenzi wa Hope Shifa nebbanga ddene ayina n'abaana nga Hope Shifa mbu yabaweerera kyeza bona zonna gaali zikozeeko oli alina abaana alina abaana Hope Shifa talina mulenzi gaali ekozeeko ajja kudewa Hope Shifa centers lino omwana muyiribi botiki nga buli wateekamu engoye ng'omulenzi azirya nga bambi addayo ng'aleeta endala ng'omulenzi alya ajja kuddayo Shifa ina ssente Hope Shifa gakaba ama kanyume tukakuweereza gakaba tukakkanya mwana tubootya omulenzi wo nga bamukubyeko kati baŋŋamba ate Sherry ayimbanya ateekayo obuyimba ekyokuyimba kireke baŋŋamba okalama emingo obuyimba bwa banne baŋŋamba bw'ova ku barracks bw'ova ku bondi esooka ng'ova ekibuye bwoti eno yali Moland po wali bondi eri awo wali restaurant eri awo era baŋŋambako eradde ani nze nga nkuwa olwange lwempulidde lwange sinalukakasa baŋŋambako eradde baŋŋamba ngayagala omwami woyo mwana laavu bambi ekinnuma bambi baali ba mukwano toba kalenzi ka mukwano gwo yaani waliwo omuntu nga mwebongako bwebonze ne bw'omanya nti nno kano kalenzi kange nga nkakulaze kaleke ate n'omwami woli tomukkakkanya nnyo kalenzi kabanga kale bwe baatumanga kabakko mu TNS maamugundi mu good life gwe tokalaba we kazunga ekava ewa Hope Shifa ekagenda ewa Sherry Matovu kali awo kazunga na buzunga n'omuvubuka ekitegeeza preference ye z'abakyala beeru twabata kakasa beeru ki tuludde nnyo ku muntu tujja munyiiza ani mukwano tugende wa gift of Kado, one of the legends we have in Uganda.